ngali mu komera kama ku mukisa arakiri bamusalidde emyaka 30 rokabasanya abana abubwala betuse abatanetu kanaba betuse nenge ngirije bayisanga yakoze sanga linyaliriri eri amanyiti arekiri mulimbi munene wa manyi sajja imba zistomo zova people zinozi I believe I can fly ignition iba nyingi nyo arakiri muimbi na chinku miaka asatu kumisange miti rivujali na ogwa musali wa September nituwa nilizubachi muwadejo miaka asatu kakati agenda agatakata bisa mkumpi nga munana ejenja ulo uligumu ni chumulerezo chagu waluwe vya abidi waluwe vya kumina waluwe wale kijitana salibwa nanga gambia misala jikuendezi managaya ndichu watu nange kuendinze ema okay kale nda yu katono nyo wano nda mguwange ya Russia na Ukraine nendo za soke mba tegeze nti wali mguwanga mpliliza ili manyiduanga ya Philippine omufubuka amutabani we yaliko president we gwange liyo Ferdinand Marcos Senior kakati Ferdinand Marcos Junior yalondeddwa mukalulu jabo vuddeko kitwa tuogerako wano yalaiziddwa ngo mukulembeze we gwange lya mpuliriza nadda mu kifo echa baddeko amanyiddwa nga ampuliriza ditate ditate we yadide mu bigere abadde akulembedde gwange lyo kumala naye akabanga Rodrigo Duterte na yiche wunyisa bwe yamaze okulaiziwa bwati ate na alonda muwala woli gwe yakisinze mukalulu yababera omumyuka we Sara Duterte muwala woli president yavuddeko bwe yalonze yagenda okuba omumyuka we badna ebyobufuzi banebisesa muwala woli gwe yawangudde mukalulu yagenda okubera omumyuka we yamaze domulondo manyikitaye w'omwana ono Ferdinand Marcos Senior yali musajja bano bogera kuba dictator bananta unyikamu yafuge gwangeri emyaka 20 abantu okumujja mu buyinza bamara kwe kumamu gutakane bagamba musajja kugwe byotukola tubikoye kati tubikoye musajja mu myaka 18 mukage bakolere echo ne bamujja kampuliriza kakati ono yalayidde mutabani kitegeza ki kitegeza nti bibukulembeze singo bodde uzaliddwa mu family nga mulimu omuntu yaliko president ngo boli awe kitaawo kisobola kisera kisobola tuuka nawe n'okulembera ku ggwanga sobola okugira oli awo tata nga yavuddeko nobanga gozeeko we neyitwa akaseera katonda ojjukira nti ogwo musayi gwa kulembera ggwanga yasobola okujja najja tegeza bisoboka bibiri ye nampuliriza munda mu ggwanga erya Philippine ono tata we bamugoba ensi yamugoba ng'emukoyi mu 1986 wano tuba tuyingiza omukulembeze ggwanga eryo kakuta Museveni erya Philippine nga ampuliriza Ferdinand Marcos Senior nga abantu bekumimu ogutaka bamusindiikiriza lwampaka waliwo ma surprising yalaba abantu ampuliriza bukadde na bukadde nga beyiye ku ngudo bagamba musajja tukukooye ate wetwogerera mutabani we entebe yagikutte ddaddadda kiza bisoboka mwana asobola okugira ati tuyitawo akaseera ekiseera kiba kituuse nadda mu ntebe baddemu taata bisoboka bisoboka history repeats itself ebiri Philippine kitegeeza ne mawanga amalala yonna oza bisoboka nagayirwa mambuza isomero walitegedde isomero sinalitegeera limbuulire eri eryobuwunga ndooza lyombuuza nange kwendi bali kuweereza yegwani erinnya lyo nga tolimpadde buzibu binyo otampeereza linnya lyo nange basisobola kutegeera nasobola kutegeera tabanga ono Irene Kisaki and again to my father he is head teacher but he has been suffering always yani ono ya no visik ndio wagambi na girls in life from Makono ye josta mutabani huyo azaliddwa lero kale bwire David Olympic age teachers should be paid well ono na gamba atia na gamba and thanks for the shoka kongenov zeyi gasulanov nange kwendi kumukutu na baada nkugamba nti kusaidi yeri ampuliriza ya Russia na Ukraine obonero obuliwo mu kiseera kino bongera okulaga nti omurussia olutalo nampuliriza we luli kati yalulinnye konfete nga bwe ziyimiridde kati ziraga nti omurussia olutalo lwa Ukraine lwe yatandika ng'alinga olugenda okumuwangulwa ng'alinga agenda okufufugazibwa aleme kubaako nakyazaako kirala biraga nti essaawa zinampuliriza yakulembedde ebiriwo ampuliriza biraga nti omusajja oyo omurussia kugwanga eri ya Ukraine iliyo nawo boli gasse wamu obwagaga vwalyo nga weliyenkana esawa zino alirinako obunene bwalyo okusinzira ku bitundu biyeke disa eri mu bitundu ebyebuvanjo bagite Eastern Ukraine alirinako obwagagavu bwa kimu kya kuna a quarter of Ukraine eri mikono je ku sawa zino
eri Esensedde yagenda maso nokulabanga nayo yidizayo kusaidi ye Luhansk ampuliriza yabadde yakombe ekibuga ekimanyiddwa nga Severodonetsk ekimuko ebisingamu amakolera amangi munamugwanga Ukrain byongera kulaga ampuliriza byongera kulaga nti omusajja mumalirivu era asobola oba oliawo kubanga atuukiriza bina byonna ampuliriza byaliko mu kiseera kino n'olwekyo esawa zino nga Western eyongera okulaga nteyinza kuyingira mutolono direct nga abasirikale abasinga obungi omugwanga lya Ukrain nga bongedde okubanga battibwa ebyokulwanyisa omu Ukrain nga byongera okubanga bimugwako ampuliriza obubonero bwonna bulaga nti Omurussia yaliidinze mu bato eno egenda maaso mu kiseera kino ampuliriza n'olwekyo kirungi nnyo okubeera nga oli akimanyi nti okujja nga aliwo ekikyusa essaawa zino Ukrain oba oliawo nefuna ebyokulwanyisa ebaagisuubiza byonna ne bituuka nga bwe biteekeddwa okutuuka battlefield eddako okwongera okukuba tooki mu lutalo luno tutegeere ani anaamaliriza atya eri wali Esensedde ampuliriza okumpi ne Severodonetsk awo omu Ukrain singa bamuwangulawo kagenda kubakubonera kwongera okulaga nti Omurussia mumalirivu era ayinza okumaliriza ampuliriza nga byonna byagala tukiza mu lutalo luno asobodde okubeera nga abituukiriza n'olwekyo awe tutunudde byakulwanyisa ki Ukrain byesuubira Russia eyina biriwo ebipya byetaddemu egenda kukola etya okwenyweza era mpuliriza binaatambula bitya.